Okwaniriza mbasali Mahabo Research Center. Aba kugumu kunonyereza kudagali obutonde n'okulijjanjabisa. Tujjanjaba endwadde nga alusazi, sukali, hypertension, okusala omugejjo, endwadde z'abakyala n'abaami, n'endwadde endala nyingi. Tusooka kukebera mu nkebera y'ekizungu, olwo ne tukujjanjabisa eddagala lyaffe ery'obutonde. Tusange nansana ku masitoowa ku kizimbe eky'akatale. Yogerako n'omusawo waffe omukugu ku ssimu 0752-41-45 oba tukyalireko ku mutimbagano gwaffe ogwa www.basalimahabo.com. Basalimahabo Research Center. Good health is our promise. Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo, tusange bonnankulabye ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino: noti 7 noti 2 1 noti 4 1 2 5 oba noti 7 5 5 3 1 3 1 oba noti 7 7 7 2 3 5. King Montage Photo Studio. Fitu sobolo kuwa bijukize birungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.